Abatuuze ku kyalo Bulega mu muluka gwa Nalugala Ward mu Town Council ye Katabi mu disitulikiti ye Wakiso bafunye akaseko ku matama oluvannyuma lw'abakulembeze okutuuza olukiiko bwe bakwatidde famire emu eyatta omubusuulwa ebadde yawamba ettaka lya mutuuze munnaabwe eriwezaako yiika nnya n'ekitundu n'ekigendererwa eky'okulibba. Kidiridde minisita omubeezi ow'ensonga z'ettaka Dr. Sam Mayanja, RDC we Wakiso Justin Babas, DPC owa poliisi y'Entebbe Stephen Twino Mugisha, abawabuzi ba President ku nsonga ez'enjawulo mu ggwanga abakulembeddwamu Dr. Hillary Kisanja, ssaako abakulembeze b'ekitundu kino okutuuza olukiiko ku ttaka eryabadde liwambiddwa famire ya Tom Busuulwa. Ekyo kibuga kiri very pertinent ya mwena mumanyi. Tetuli wano okunyaga muntu yenna. Tuli wano okukola mazima. Ssentebe w'ekyalo kino ekya Bulega yakubirizza olukiiko n'abaako by'ategeezezza abakulembeze. Natwala obuvunaanyizibwa n'enkubira mutabani w'omugenzi Professor Ngoyiwaswa okubuuza nsonga z'ekibanja ky'omugenzi Busuulwa. Waswa yategeeza nga bwe baali basasula ekibanja ekyo nga bayita musika. Era teri muntu n'omu abanja. Minisita tukulindiridde. Mbuuzizza EPC nti ani asoma court order era ani agivuunula era bwe baga ekwatiddwa bubi ani gwe bavunaana. Oba nze nkitegeera obubi nti okumaintaininga status quo kiga nti ebintu bisigalenga bwe bibadde biri tewaba ayongera kukozesa kitundu ekyo okutuusa nga waliyo ekiragiro ekirala ekivuddeyo. Minisita nga tannaba kwogera asoose kulambula kibanja kiwezaako yiika 7.5 nga kyonna kyasayibwa ne kisimbibwako ebitooke era kiriko n'enju empya ebadde yakazimbibwa. Abakulembeze bakunyizza Susan Nantege okunyonyola butya bwe yafuna ettaka lino. Gambye emyaka gyonna amaka gabaddewo emaze emyaka ki? Anti mwami kagiyazza mbonyaabonya ekiseera kyonna nga bwe nsimba ebintu byange byonna byonna abitula mu bukunzi mu kibanja. Ekyo security ejja kuva wano ng'omaze omukwata okusinziira ku mateeka ayogere abo bonna babadde akolagana nabo okugulabinga ettaka. Famire ya Professor Setteza Kajubi yaddembe okuva ku dakiika eno gye njogerako okweyagalira mu ttaka lyabwe. Wano omukadde Susan Nantege akwatiddwa ne batabani be ssaako muganda we era minisita alagidde poliisi ye Entebbe okuwa obukuumi famire ya Waswa Kajubi asobole okukozesa ettaka lye. Byakyamba de Lawrence, Salt TV, Omunyo.